wano wetu ingira ndoza tu ingira mudwali. The Republic of Uganda Ministry of Health. Ina msaadori ni na mudwali oli awa. Kawolo nganda bo police kudawa. Gazi, tu amuka wakulu. Eno. Eh, kale. Atuingide mudwali ro. Mchala dori ni oliotia, usuzotia, usibiotia, ukulu mabiona. How are you? Jendi. Mnange. Umutu mfuka mpola mpola hapa umu kwano. Kalinafe ndo za tuafu kwa umu kwano. Iye, rawe chiri. Kwa umu kubela hapa umu kwano. Iye. Ah, katikuwa mancho oli tukolera. Yeah. Mbale kati wakenda fu eno twambuka wa. Twambuka wa. Twambuka wa. Kati obera mu uptown nge soji lengera bulenge. Aya twambukira kwata. Ewa. Uwana lyambuka wako. Ali zuru. Banangi. Anti yes the rimba ko kudwa. Mm. Kai twambuka eno. Aha, uliota. Naye ndi usirebo binyonyonyonyo mm. Hey. Nawali neda wale ninga maziko kaba ndabuti mosinda nambukira dala nyo neda oh jiulire jiulire ogenda jisa sura dori ogenda parking amkayembe kali ya kaliwa kayembe kali ya mmasi mm kai kana kayembe eh Awasawa bafeba bere. Mm. Dwayo lya kutta ku. Tunda bakuguno. Kuleri. Guliba. Ejo. Sari to swana kunda girira ko. Adenga yali masu. Ah. Narado. Ojuliya. Ojuliya. Ojulira. Njulira. Kati nono wete wegeno kutwala embalo kulaba abana. Ye, tujja genda. Sawa yo natuluma mbale kubaka twafuse bataka. Ye. Ninga twambuse wagulu nnyo. Awo. Wano. Mm. Babaso kenchukeru. Nazukuse kumacha. Ngabakazi ni mubabiri. I'm going to go to the house. Ne kagena ngawe kata nazukuse kumacha mhm edori ntaba ko musilamu abajja kunjocheza mujja wa edori ntaba ko musilamu ntaba oroba de ko musilamu edori ni ono mhm banange oyoye mchala dorini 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 nsanyu senyo nange okumula banga asikako zo chimba de mayindi gwetoseka Ivanange, nga lwaki nali nseka naye nga bw'omanyi. Osinga okuseka tusekerwa nkojirika. Munansonyi wambadde njagala basi saamu naye ndowooza musisi biwidde. Biwidde teri kuddamu kuseka. Fanafana tubeere tafu. Onyize? Iye. Atuli yani sister waffe? Janet. Janet. Ndiyenge mvilize ye yazisiba. Munanga anti ye naye nange nja kusiba. Ngole musanyufu buzibu chichi kusanyusa. Obusanyufu bwennina bwakulaba ko mwami Segawa. Mhm. Ne brother wa. Oma wo okulaba konze. Lwacha toyo nonalisti. Ne tutuse chiro. Ogo musango enoba. Nedda si musango tewali buzibu. Okay. Kati wano tuli wane. Sister. Oye sister. Yeah. Sister. Fine. Wache gwe kakala ko kabukana ko nakono. Musana. Nze sina byakwe kwa. Kati ko bantu nabotinga obweru bwaffe gwe tebukuswa saliza. Omuntu nabere nagana ekisiga kifana n'abakyotala. Abamu bampita maleto. Sayi mutabiki. Nimwa gwa Japani. Nembera muno ogwa Mongolia. Ah.
au nekesi kana engwe buganda katika akati oli waneno nkula bakaka mwenyu mwenyu tewe kozeko naye bana ishiluku wao oli mukamseja sinza kuwana but shiluku wao singa bade wange nale gambe she looks so beautiful bana ngali mukuseka domini na yava mwensiku zavude mukati ngukubide simne uga munango bude mukute kutena yeni nokuja kino tuchimalize bwe chimuchibwe tuchikwasaganye kati nakure kawa neno ngoli murwadde ngo ino buzibu munda mbera chikati eri woko obo burwadde okusira waso Wansi wazito ye walinga wagala okuyika buyizi n'okutuula obutunzi lutalo. Ate nake sente za wazino. Ayogera bwogeza mpako n'esente zenyini. Yanga mbambu ebyo byamwe. Era ngambi na ngambi ebyo byamwe nga emwali mbagana ne musawo wo ebyo byamwe yogena ne nuru kati simanyi nze tankubi nako na simu wade ne sente nageza ako musaba ne mugamba nti ndi mulwade wade kikumi Aulando obuwandika nabwo obwo. Kale nsuubira ku ssente ze wampa. Ze nafuna. Ze wampa ng'omugamba genda weejanjabe. Era ky'oba osookerako. Bambi zankolera kikulu. Nnyo. Kwe nagenda mu ddwaliro ne bangamba ng'ebirwadde kwe gamba banku ate baina endagala ebankuba. Nsuubira oba omusaayi gwali gwesiba nga gwadde eno. Nga gwadda mu lubuto? Ku mutima oba nga kyesiba ye. Kati bwe nagenda mu ddwaliro ne bankuba empiso wali empiso gye bankuba. Kati nagenda ogenda mu ddwaliro awo nga etwali awo enkeera nga ntandika kuusa bubi nnyo ye. Nga nzisira kumpi nga omuka si muwanvu nnyo. Nga mumpi. Nagenda kati nenkera mu ddwaliro we natuukayo ne bankuba wali empiso gye bankuba empiso zaali ezi bbiri kati nendaba nga buli obulumi bukola ki bukendeera kati obulumi bwe bwakendeera we naddayo then wayisa olunaku lumu ne mbuliidi ng'omusaayi gwali mungi nnyo gwali mungi nga bw'okiwulira nayimirira naye nga gumpitangamu buyisi oba ndowooza nagwo gwali gunfuukidde ekizibu ku kirwadde kyennyini ekyo naye nga womanyi ndowooza naye sinazuula eddagala etuufu esobola okununula naye nga essente ezo zankumazaako essente nedda zankolera kati sooka weebazeeko munnange ku bantu abamu abasobola okugamba nti segawa omukyalo we tetulina naye sooka otuukeyo olabe mbali awo sooka obeebazeeko bankuba kyeyo banno ne mikwano kyo era mbeebaza byonna bye bankolera neebaza kana obulamu bwange okubanga saawa eno kati buli mu matiganyo ogamba obulamu buli matiganyo katosaa na situkanga nze Situka. Osituse. Oduka ntubukemu emirundi esatu. Kumu ebiji esatu. Soko gubukemu. Chemanyi waleze. Kweli. Buka. Ukakase kuwa uliwa roga mbe. Chigenda kuhika. Buka mu. Tugende. Tujya kusule. Ugende bisule. Sende zafu. Emini na buka kilangu. Start. Wewe tulire gwe sikuba. Bana musanyufu feje twagala kokula bango ole musanyufu. Katika kati obuburadde mwebale nnyo abasobola okutuusa obubaka bwammwe
ajindi nensobola okujjawo omukyalo na Doreen. Kati kakati buzibu ki obulala bw'olina mu ssaawa zino? Essaawa zino kifuba. Kifuba? Kifuba nti kiki? Kifuba kinafu nnyo. Kale kifuba kati buli eri kitegeeza obulwadde bwe twalekawo. Tebukyakuluma nnyo. Si nnyo. Jesse obulamu kugenda ng'olikabalinga mpolampola. Kati then aha obupya kikyo owulira kati ssaawa zino? Essaawa ino ekinuma ennyo. Kifuba. Ekifuba? Oba engeri gye wali okola ennyo eri kyekyalo? Kuba kyatukira eyo. Kyo kyatukira eyo. N'oba ng'okola eno mu kiyumba n'eri? Kola ebiyumba ebiri nga bimpuuba nnyo. Kyatukira ekifuba kinuma. Kati kikuluma? Kati bakugambye mu ddwaliro nti kiki? Baagala basobola okuba ekifaananyi. Ekyo kuba kinuma nkiwulirira paka eno. Nkiwulira. Kuba kati kyekinuma. Kati kakati awo wenyini wenyini ku kifuba. Nze mbadde nteesa. Ogenda sooka ogendeko mu ddwaliro. Bakukebere ku kifuba ekyo. Bakuwe ne treatment etandikibwako. Nagenda. Wakuba tesende mbadde ndeseza Christmas na bilala. Kati sooka okwate ene basa. Chiri mutu. Ye, mbadde nje kweseza kono. Nale tulaga nti ezitowa. Ezitowa. Era kaseta kuba kigongo oginziriza. Kati bannange tetulina nnyo naye waliwo obubaka bwe nsobodde okwetikka. Neŋŋamba nze kambutuuse gy'oli. Neŋŋamba kambukwase. Alhamdulillah. Weyanze oyo yenna asobodde ottoola n'agamba Doreen muwadde. Neeyanziza abasobodde okumpa ku ssente banaye mwebali kumbeererawo. Buli struggle gye nayita mwembi. Mwembali kumbeererawo bannange byali si byangu ne mwami Segawa. Naawe nkwebaza bali kulwana olutalo lwange. Soko oterekewo osinga okwekakasa. Sister soko zibirize musekeni. Nazibiriza baza. Tereka osinga okwekakasa nga ndabawo. Awo osinga okwetegeeza. Wano. Awo. Tekeyo. Sister, senta zinziriza tofayo. Katika kati, oja gendo soko ofune ku treatment. Etandikibwako. Kubaye kikulu kya byonna kulaba omusawo nga walaba mu ntandikwa. N'ofuna obujjanjabi, n'osobola okujjanjabibwa. Ne wano kinaba kiganye essimu yange toko wakola ki? Kukubako. Kati mu kiseera kino eno, tukyalinayo ekizibu ekisinga okuba ekinene. Omwana oli abanja emitwalo gy'ataano. Kiki omulowoleza ggwe nga ggwe saa zino? Emitwalo ataano. Katulabe ndoza nga tutandise January. Osuubirayo omulimu gwonna okukola? Yasembyewo ddi okukubirako? Katwayise weeks oba bbiri. Yankubirako ne mugamba gumako katono. Kale bannange abatasobola kulaba nsonga eno n'ensonga eri bw'eti. Omukyalo ono bwe yatuuka ku airport e Dubai si bwe kiri? Ennyonyi n'ebaleka ng'omukyalo oyo n'abagamba munsingire passipooti zammwe nsobole okuba nga mbawola akasente mutuuke e Uganda. Era bwe batyo abamu abaaliwo ne bamusingira passipooti omukyalo nti yasobola gisinga yeye si bwe kiri? Kati watuuka ku airport nga tayina muntu amutwalaka kossa ne sente za COVID. Ye n'asigalira omukyalo oyo muzira kise yamuyamba oba omuwola akasente ka tiketi eyamutuusa e Uganda. Bambi n'asigalawo mu bbanga si bwe kyali? Wasigala mu bbanga ye n'agenda ewaka makubo ge. Naye omukyalo ono kimuluma. Kiri kimu kwe kuba nti omuntu oyo yasobola omuyamba n'omuggyamu obwo obuzibu tasobola amusasula kasente ke. Amubanja emitwalo aga ataano. Twalibadde tusooka ne tufokasinga ku egyo ataano ne tugamba tumusasuleko mpolampola. Naye munnange obulamu bw'omuntu bwe businga ssente zikolwa mulamu. Kyova olaba twasobola ne tugamba owaaya katono ke tuyina katusooke tulabe nga asooka n'ajjanjabibwa
bwajjanjabibwa wabere kiriya bulungi nnyo era ndowooza katusabe insha Allah ajja kutereera ajja kusambira waggulu nga jjanzi naye bambi omukyalo oyo mbadde nsaba omuntu yenenna asobola okugamba nti owaye kan contributing eyo akatono okumuzira kisooyo tugendeyo omukyalo oyo tumukyalireko siwe kiri ajja tukkiriza ajja tuwa nendagirira abeera wano kumpi mukono tugendewo tumukwase etuulye oba sente ze ndowooza awo omutima gwogukakkane kati ekyo kye mbadde nsaba omuntu yenayenayina asobola ekyo bambi tusobole okukigonjoola mudamuulira ssanyu we ngamba omukyala Doreen namugamba nti no otunula nga Chance Nalubega n'aseka mwe tekibasanyusa kati kiri bambi kye kimu stressinga kye tuba tukolako mbasaba tusobole okulaba nga tukola ebirala ebitereeza obulamu bwe mu mpolampala omukyala Doreen tugenda munnaku nkulu ekyo kimanyiko kimanyi ewaka tonnaddayo abaana bo wategedde kye bagenda ojjako Christmas wakitegedde maama ate tokaaba nena sigenda kaaba kati obadde olina nteekateeka ki nteekateeka egenda mbadde sirina olwaki mbadde sirina kirowoozo kigendayo kati mbadde ndowooza agendayo oba mu January nga Christmas eyise tewandyegombe gule nabo ku Christmas neda nti kati okwegomba nandyegombye naye kati jjukira twali ne sista nga tuli kukirowoozaako nti singa tufuna transport ng'atumala n'ebigenderwako nga wamanyiebyetaagisa transport atuukayo ebiri mitwalo ena abantu ababiri batuba tuligenda ffenna nga tukirowooza ntugamba naye abina nga tulaba nga tetuumaleeko tubasindikire kati tukole bwetu ti salisooka onfunirawo ebiri tulina salyanzise kale bannange nze nganze sirina nnyo naye transport kansooke muteekewo yali emmemmega bayemaze kirugwayo lutya lino zike kati nze kanneeyame transport ekyebiri kya transport kati kaakati nezooli ogenda zitereka ogenda zitereka ggwe kale muwe mwennyini kati oyo amina kati oyo transport agenda kubeerawo singa tufunayo abantu abatuyamba ne bagamba nze nja kuteekawo emmotoka n'amafuta oya bulungi nnyo naye obuzibu obuliwo singa tufunayo omuntu atuyamba n'agamba nti nze nguzeyo sukaali nguzeyo akawunga nguzeyo sabbuuni nguzeyo kino ng'omuzadde oba ng'omuntu woonaagenda ewaka ku lunaku olukulu lwa Christmas mubadde muteekateeka genda nga ennaku z'omwezi meka kati nga 23 aleero mmeka leero 16 nkya 16 obula ennaku kumpi nga 6 bannange nze siina nnyo era sobola kwemalirira singa tufunayo omuntu asobola ogamba nti nze neweziba kiriimu ya sukaali sabbuuni butto bintu ebiti ebitonotono bye tuyinza otutuuka nabyo wa ewaka omukyala ono alabe ku baana be naawe ali eyo kyemmanyi wandyegombe okulaba mukyala Doreen nga musanyufu ng'alabye ku zadde li baana bameka mukaaga 6 tulabe ku baana be omwami ye nga tumubalidde mu baana kuba yaba first born anti ye wamusanvu bambi asisinkane ku famire ye naye tagenda genda ngalonkalu kuba kyemmanyi kyekisinga okuluma
transport yewali eto satuka muga abanda bangenzi ze kulya na mwero nako yena ina sobola okweya maya akantu akatono nzengena teka mafuta mu motoka era tugenda jikalakata kube mbali kati wafuka waka mkolo kwa Esther wakulabye Esther ah to chali na ku social media gwe bambi ta chali na ku social media naye tujja jikala salona kirizo gena nange embale salina yeye yamyo okuberaho yamyo okuberaho tugende embale omuchalo onasinga ne family ye abereyo ali nabo olunaku olukuba era jenalimu satulako nindoza ku mwana wa ndomu sachiroza ko kankubulire nagamba nti oboli abo bali munsi ya pebe ya gala bafuna kecho kulya nebebaka koko kakaliko sachiroza ko katongambe byabana nalima nti nzengenda kuzikirira saudi wachulira ne katonda anwani ndimento ke Uganda chenalinda subira singa in case obusobuzinga bugana okubeerawo era njagala akasente ako katereke olunaku olwo lwe lunaatuuka onkubira essimu nawe Mr. Segawa tompita muzeyi Segawa mwami Segawa Mr. Segawa katika kati bambi onkubira essimu ngambe ekyamazima byaganya kulaki okutuukirira nange njja kugamba nekimaye matebaswa tuyiwayo tujja funa engeri gituititenkanyamu maybe tutuuse ekino kyetunaaba tukolaki kyenjagala kwe kulaba ng'olina efamire yo bannange singa tutuukiriza omukyalo ono naagera nalaba ku famire ye simanyi naye nayenayina n'asobola okutoola n'okuyamba Allah tusaba ajjuzewo omuseera so wekiri bakita Ateke mu baraka. Murugisu tugamba tutyawo, tuchogera tutya. Arimo ti havi naika ngombo. Arimo ti havi. Arimo ti havi. Arimo ti havi. Arimo ti havi. So, bambi mwebale nnyo, mwena mwena basobola okuvaayo ne muyamba abantu baneno. Okiwe tekiba kitono nnyo. Abanange. Tekiba kingi nnyo naye alisiko omuntu omusolo omusanyusa mukyalo ono okutereera bambi okuva mu mbeera gyali ye neetaaga kakadde bubiri oba busatu ole neetaaga treatment etandikibwako ng'obulwadde tebunnagenda wala era katono ke twafuna twasobola okadelivalinga ne tukola ki ne tumutuusaako era ne guno omulundi kyemmanyi ajja sobola okukebera ekifuba ne treatment etandikibwako abagifunye tulabye ate binaba biddako kati tulina ensonga bbiri tulina ensonga y'omwana abanja emitwalo ataano ate tulina n'ensonga ey'omukyalo ono okugenda alabe ku baana be si we kiri kati ku mulundi guno eno nja kubuuza omulimu gwe nga gw'opulaninga kukola mulimu ki oba singa opportunity ebeerawo osobola okuddayo ebweru akuddayo anti okuddayo ndikati kisinzira ne bakugamba nti ogenda ogenda tumanye ebyabali ne bakusalira ogenda akola mulimu gundi ogenda mu kiyumba ogenda wa okujjako ng'oteeseemu sente z'abayina mpozi ne bagulirira kati tuyagala kudda mu kiyumba nga neejanja byentereedde ekifuba kuba kati kifuba kyeki nyingini yeeyo ya mifumbi giri miwunyo kitegeeza singa oba osobodde okufuna obujjanjabi nawona n'oterera bulungi nnyo osobola okuddayo n'okola singa ntereera bulungi obulamu bwange ndanga buuze mu nteeko bulungi osobola okuddayo n'okyapa n'okolerera abaana bo okay kale ndowoozaawo tusobole n'okunoonya kampani esobola okutwala omuntu ng'esobola omulondoola gy'abaalaze si wekiri naye ebyo bigenda kubeerawo after guno maka nga guwedde oleko ekirowoozo era nze mwami Segawa abeerawo kampuni ennungi ng'esobola okufollowinga omuntu gy'agenze
okuleka enonze yali emazeewo nida. Nida. Twakoma nga bakampani bagamba mujje tubajjanja tumujjanjabe kino na kino na kino na kino. Waddamu bawuliza. Waddamu ko bawuliza. N'essimu nedda okuvanga we twali tutyo. Tumanyi kati ekyaleeta obuzibu kano ke wagamba n'ogamba oti alikudde e Kampala nti ye biru yaani. Kati awe wava obuzibu. Ndowooza ate olaba olinga wakindabula n'ogamba nti bano bali kulimba. Ojja agenda e Kampala weesanga ate g'ogenda okusasula ki? Kati nga ne kye baliko sikitegeera. At least ogamba oti tujja kumujjanjaba yeerabirire. Tukiraba. Kitegeeza biru. Bo bali bajejjamu. Bali bajejjamu ng'era teri mutuufu. Nejjukira nga wadde n'embaali bakuba amasimu nga baligamba akomewo. Notona kanu mugamba oli nti tumukebere n'abaana oluyinza okuba oluse n'abaana yavunda. Biki biki biki. Naye nga yenna boogera kwemala amalako mu maaso g'oli kuba olinga gyali aboogezaamuuko oko obukambwekambwe. Ndowooza alaba n'oli yatuuka n'agamba ati twali tumanyi nti omusajja oyo afaayo okuba nti ajanjaba. Omusajja ali mukambwe gye bali. Kati kwegamba ati tumanyi nti awo oboli awo simanyi mwenyi n'ajanjaba mukazi we biki biki. Ate oli naye ng'agamba ati ngawe mwamutakulamu ebyennyini mukole ki? Mumwejanjabire. Kati anti era walaba baafundikira bandese mu bbanga. Naye nga bwebuuza obuzibu bwona bwona banange. Nzeeyo kampuni. Omwami ye wabeera keeyo. Takukubira simu n'agamba okomawo ddi. Tobona ebyakusukkako. Tujja agenda nawe. Tujja agenda. Tutukeyo. Tugenda na kayimba ki? Tutudde tuli mu kakiko. Oba tutwala kali eri. Twakayimanga katyo. Omugole tukuwadde mutoowa naye gwe wazaala dda. Kiwadde ssente zaggwayo. Kati kakati njagala kumwena ni mukulu wa munne. Impozi y'ani? Janet. Janet. Muganda ono embeera gye yakomawo ng'alimu. Nga talina na transport aswa mmutu usawaka. Anafe tufuka mikwano joku vya dala ku airport. Embere wajitegera jalimu. Chie cha kujira mmutu wei. Mungu looza. Noga tandi kila wa. Nga akaba nse na mureba muna kembi. Nga akaba yela likila vana. Okulia. Leche tufunya ababi nye waka una. Nga alia. Okay. Naye kati abadde tunoonya ku ssente ne tugulako ku bana abatambula bana abeebikkirira ebiddagala. Abamasayi. Okay. Kati kaakati gwe nga gwe nkimanyi tolina nnyo. Omutima omulungi wasinziira ku ki? Okugamba nti kuyambe muganda w'ono ngire ng'obeera naye. Kati taata yafa. Taata wamwe? Okay. Tina tuleka. Kati tubonabona naye saagala agwemu amaanyi. Nze nkakala abeere mulamu. Omanyi gwe oyagala nnyo okwekweka. Mami ye akyaliwo? Mami waali. Okay. Ye ali mu mbeera ki? Ye atusaba obuyambi. Naye ng'afunye luusi ye atambulako ne bamuwaako n'amuwaako ttaano luusi bbiri naye atera kukaaba. Ewe tuli wano wetubeera. Baba zaala abaana bameka? Musanvu. Seven. Okay. Baganda bamwe abalala omuyujjo eri gye wasookera. Then abalala nabo bakyaliyo embaali. Ye bali naye abalala baafa. Baamutema. Bakola ki? Baamutema kwaka muzika. Waliwo eyafa. Nga kitalo nnyo. Kati kaakati. Ewe bale bambi. Tomumulekeredde mwebale obuyambi bwona bwe mutuwadde tusiima. Mukama bongere emikisa. Nange waliyo eyo abantu nga bo bagamba segawa. Tetulina nnyo. Naye ne bemba na lukumi oba bbiri oba ssatu. Twebaze. Emimi egaba bagambe naawe ewaki. Naye weebale. Nange abadde nkuwulira ku TV. Twagula ka TV naye tetulina masannyalaze.
Hey, mwaso ka TV kana mnaingiza masanyarazi. Ngatwagala kula. Ono YouTube jaita TV. Kana kuulira buulizi kutukulabira wanaita. Katika kati echa mazima mbarabye mukwatagana temwerekangana. Gwokola. Ade ntunda mata. Otunda mata. Mbaumba una pipa ya matomu na chuba kapito inamba mututu. Tukula kadono na ito iwa mamasi, mtutundi na kudwari. Metufu na chokuli. Ok. Kati eriku restaurant yo chali yu mchadorini. Walito yita. Kaina otunda mata. Nimbosu wangina ya luwala muko. Kati nao tunda mata? Tuwira. Nimu tunda mata mpola mpola. Ok. Kati, ngoo sibulaba tulaba. Soko wa sibule mwao mpola mpola. So, yiso kumbulijoko. Omana afi fasibula enemi ya keme? Kumi na evi. Nzenzala uli mwaka. Kumi na evi. Newa soka no chigala mko. Adaka enemi. Adaka. Mwenda. Mwenda. Atuga nebuli mwaka. Sokorinde neda nina abana musanvu iyo bana bameka mukanga simenya utata tumubalda abana mukanga nenga amazimagali ntiba wenzala guno guli nyosa guli nenzala bwebityo akasemba yo kali na miaka 10 akasemba yo ngumu nenyeze jibwaka Kati akakali mugumu na kugoteka kuluma buli wobera. Kanuma na yenzi banange. Bwe bityo. Nganuma. Toyinza kudira yawe waka. Okay. Kale. Soko sibule munange mikwano jo abakulabe eyo. Mikwano jange ngisibula jo neje jiri kucheyi. Ndiyo muna ingi tomira nze uhiagana vyangu ndila bupi. Nesa mpuri lesa nyongo smile inga. Njaka tuwe kanya smile. Batumira. Nze vyangu nda bupi. Bicho. Ngena bumabi na ba. Eko vyali bibi nyo. Na yola besa azino. Wendi njogira nisika. Chenalinda suvira. Agenda nchagira nari natukeri neju sanu na kunalimba gano. Kati ogenda bakolera revenge. Kuda mchiyumba cha muwalabu. Kwata maso wankoza. Kasaba gamba yala. Teri kuduka kwa alabu lili. Oboma nche bategeza. Oboma bategeza. Yangwa. Anti. Anti ulieri na kugama anti. Wachu walio sulambole yobu talibu. Alinzinga sibi tege. Katika kato jabobi tege. Kale. Banange. E number ze zili ku screen. Ze tuba tuita ko tuyambo mchala Dori. Omuwala oli amubanja kosa nayo kugenda okulaba abaana be. Inze kyensobo doteekawo. Ye transport. Awulira. Wadde je mitwala ebiri. Njiba wadde nti je transport. Na ye bwe mba afunye obusobozi. Abantu abo nga bambadde akawunga omuceere sabbuuni n'ebutuma ebirala. Terina omwagala bajjako ekyo kyebiri. Wabula ngenda teekawo emmotoka n'amafuta nze njagala gw'olabe ku baana bo. Okitegedde? Teri kugamba nti oba kino oba kiri wabula nze kugenda kulaba baana bo. Nze bawadde nga nziyise transport naye mumanyi I'm the what? Mukutambuzo mmanyi nakujjawa. Yes. Airport. Ze? Neyamye motoka na mafuta. Bigendo twala bano abantu ababiri waka. Then n'omuntu omu asobola okuvaayo n'agamba waayo. Zikangule sukali kilo 5, zikanguleyo sabbuuni, weebityo. Baba mukyala nalabe ku baana be. Kama akuwa omukisa. Allah abaddize wonawona we munajja. Nga muyamba omukyalo ono just tumuyise mu kino ate tuteeketeeke mwaka ogujja asobole okuddayo akole mambi mwattu asobole obbeezaawo abaana be ne sisita nkweyanza nnyo
olw'omutima omulungi gw'osobodde okuba ng'olaga ng'okola era nkusaba Katonda akuddizeewo omuseera. Naye ng'oli mukakkamu nnyo, tulina ebintu bye tufaanaganya otwetegereze nnyo. Obukakkamu bwe nnina n'obukakkamu bw'alina kwegamba Katonda ayina ekifo w'agenda otuteeka eky'enjawulo. Amina. Yes. Naye nsiima nnyo mwongere okuumagana, mwongere okukolagana kubanga munnange kati kyemmanyi kati omwana atwala munne nga maama, n'omwana atwala munne nga maama, kati bwegamba maama maama nomubeera buli omu ng'akaabira ku munne n'omwana temungeya. Nvawo naye temungeya. Nedda. Nyinza ova n'ogamba omulabye? Ogeyeka. Lwaki sigeyeka? Sina kamogo kunze. Sina we nakyama. Kale bambi. Nga ono wagambye nti nno tebalina kyebange yaako, nange nyongera okukubiriza abantu okusala omugejjo, sala omubiri, sala weiti, jjako olubuto, nganze bwe ngenda ngisala mpola mpola. Osobola okunkubira ku ssimu ongamba nange nandyagadde okusala ku mubiri nve ku kiro 12 nzire ku kiro 8 oba 7 ng'oyita ku nnamba ezo ziri wansi, nazo osobola oziyitako n'ontukako oba 07 09 685 2. Amannya nze Ssegawa Mulushi. Bala mu nsiibule mu maloboozi gammwe amalungi, mpulire nga mutusiibula nze ne Ssali. Aha. Mpatandi. Yes. Naye tubasiibula abalabi mwenna abatulaba nenge gye tunyumyamu ne mwami Ssegawa omusajja omulungi. Bagamba omusajja omulungi obutayagaliza abo era tonteekayo. Omusajja omulungi ow'ekisa akuyamba buli mu mbeera embi n'aba nga asobola okukununulamu. Kale nze ate kangambe nti obayo omuntu gwe nsinzwe okulabira ddala nti yafuuka ku sayidi obanga taata wange. Sinabaako taata wo. Nedda ku mbeera kataata naziyika kati nga ggwe ombeereddewo mu mbeera eyo kuba ku kintu ekyaliwo. Nedda ovudde wala. Mpaka wontuusizza wano. Kuba ekirwadde kye nalwala singa tekyaliko ggwe kuyimukiramu naawe n'ompaako amaanyi. Weewaawo nandigezezaako naye ate wangumya nnyo. Walaba ntondekerera n'ojja n'osigalira ng'onondoola oyagala nnyo okumanya ki ekinfaako. Nendaba nti nzijanjabibwa kati saawa eno wendi siri mu mbeera mbi. Era wendi wano kati saawa zino ekirwadde kati saawa n'ekiri kunkyunya nnyo mu bulamu bwange. Kyemanyi ekifuba kino kyakosebwamu olw'embeera eriyo. Naye nayo nsaba kumanya ngenda kutandikira wano awo ntandika ate okunoonya enkereza engeri gye ngenda okwerwanako. Oba nabo oba kiki oba kiki obuzibu buli ku kinsobola okuba nti nzijanjaba ekifuba kino kidde mu pozishoni yaakyo oboolyawo next through chance weeribeeze nga ndi mulamu bulungi ngende bwe nti ate nzireyo kuba ekiruubirirwa kyange kye nasuubira sirina kye nafunayo. Situlageranga ozira bazampisa bubi siina kituufu kyenyinza ogamba nti nafunamu kino nafunamu kiri kwegamba byonna byali ziro. Kati singa neejanjaba n'empona naye mwomusiwa ganga ngambye nti nfuna kampuni enungi efollowinga omwana gy'aba alaze nsobola okuddayo nenkola kubanga singa kati saa ino si kifuba kino amaanyi ganga ngakola ngalina siriiko munafu. Kugamba ebisabi wali maze ng'okuba omusajja omutimpula empi weyagala gamalira wali eringa okusimula kisimula amaanyi gange mbadde ngalinanga era nange newulira nsobola okukola. Kwata wano sika mpulire amaanyi ayina bannange amaanyi ayina amaanyi ayina kale ndowooza ffe katubasiibulire wano eno
anze sega omulisha mbasabira mukame yanunude nanze jya mu kibumbe cyo na mama nunude soko gumuko soko gumuko soko gumuko gari gamukoze sanga alaba nga neba neba alaba kati webanga gaze gumukoze seromo gamukoze sanga era mulaba era omuje nga gamukoze sa gwe kugamye nti yenga yaunga afuna olubuto katine yefula ayuwa mazi nenga aimu ye yakunju wako igwe nze nga ngamba andiru rwachi waveno nurubutu bona mu nyumba tata na abana bona bali bamukozesa ndi bamuteka mu kimoto kachiringa pika ne yagambe kimoto kachali mu kirimo musayi kola nse mbera je nalimu satula ko nindoza ku mwana wa ndomu sachiroza ko kankubulire nagamba nti oboli abo bali munsi ya pebe ya gala bafuna ke chokulya ne bebaka choko kakaruko sachiroza ko katonga mbe byabana nali manyi nti nzengenda kuzikirira Saudi wachulira ne katonda anwani ndende ntoke Uganda chenalinda subira